abavandimwe ba Ssaabasajja Kabaka tuva Mengo. Ekimu kiteredde. Kambabuulire teri muntu aliyawula Munyarwanda oba omuvandimwe n'Obwakabaka bwa Buganda. Kiribaawo ekyo. Tekiribeerawo. Tekiribeerawo. Bwe tuligwa Ssaabasajja Kabaka waaligwa. Gwe wenna agenda owuliriza story eno, njagala mu mutwe gwo osooka ojjukira ebigambo bino nti we tunaatuukira 2026 NUP nja kuba ngimazeewo, ejja kuba eweddewo. Byali bigambo bya Mwami Museveni. Ebigambo bino bigasse abaali baayawula nga tebeeyagala munda nti beeyagala, naye nga balina ekibagasse. Ekibagasse be b'obujja abalina okulwanyisa omuntu omu gwe bayita Kyagulanyi Ssentamu. Frank Gashumba tagenze wa Katikkiro nti amwagala, ne Katikkiro tayaniriza Frank Gashumba kubanga amwagala. Amwaniriza oba basinkanye kubanga balina ekibagatta. Ekibagatta kyeki? Kwe kulwanyisa Bobi Wine. Mujjukire ne statement ya Frank Gashumba gye yakola mu kudda kwa Ssaabasajja Kabaka ng'agamba nti Bobi Wine yasindika abantu abavuma Katikkiro n'abavuma Ssaabasajja Kabaka. Ekyo njagala kibeere mu mutwe. Katusooke tufune intro eya amawulire gano, then nzije tugenda kubeera nga tutandikiraawo. Katusooke tufune wano katono nnyo, then nzije tutandikiraawo ag'olunaku olwaleero. Baaba, gano gagenda kubeera mwoto na mwoto. Gwe ky'olina okukola kimu, kubeerako ogende mu maaso n'okubeera nga owuliriza. Ngenda kujja mbabuuzeeko, katusooke mu kano, then nzije tweyongereyo. Okay? Kyanga tali Kyagulanyi nali nonsense. Ze kyanga tali Kyagulanyi nali manyi tugenda kununula gwanga. Kyagulanyi mulungi. Mulungi. Era kino kyogera ku kamera. Omuntu asinga obutaagala Bobi Wine ku nsi kuno bamuyita Mayiga. Obulamu naye omufere atalina mulimu gumanyiddwa. Musajja mukulu ne bamugjamu engatto ne bakuteeka ku mpingu ne bamuteeka ebuzira. Enkya najja n'ayogera ku minisita wa Kabaka, gwe naawe n'ogenda n'ekyo. Ne kano akakofu kano ne bunne bwako n'ebyo ebiguuna emyaka ogenda mu nsambu odayinga ebiviiri ebyo. Mwe muyita abantu nga Mwami Frank Gashumba nga mwamanyi NBS mwamuwandikako a public letter gye mutavangayo ne mutugamba nti Mwami Gashumba talina moral authority edamu kwapiyalinga ku TV zammwe. You never came back to the public okutereeza erinnya lye kuba mwatugamba nti afere mu lulimi olufutufutu lwaffe. In your own letter gye mwawandika as a management of this television. Naye olwaleero gwe mwagala tuggyeko hadith ku morality, ekyo tekigenda kubeerawo kubanga tusaba enkolagana gye twalina egende mu maaso. N'ebigambo bye twakozesa nga si birungi, olumu kitulinnya. N'otula n'ogamba vidiyo eno yayinza oba yali muntu muki? Yali muntu mulala. Nawe muwulidde muto wange ayogera okwetunda nkukkiriza. By'owulidde omwo bye tugenda okutunuulira olunaku olwaleero mpa ku matu. Mbanirizaako bassebo ne bannyabo, buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera, abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo. Omukutu oli ku DPTV Uganda, and of course yenze Sajime abeerawo okuba nga mbatuusaako ebintu eby'enjawulo. Kano akaleero kalalamu. Ngenda kusaba wa video yaffe like mukwano gwange mu ngeri emu eyakatwegattako nga gwe mulundi gwo gw'osoose okulaba omukutu guno, genda maaso n'okubeera ng'osubscribinga. Bingi ogenda kubeera ng'obifuna. Gambye akaleero kalalamu. Njagala kutegeeza nti Charles Peter Mayiga mu Bwakabaka bwa Buganda akwataganye n'omukulu amanyiddwa nga Frank Gashumba eyatondawokko oba eyatandikawokko emanyiddwa nga Sisimuka Uganda. Njagala kubeera nga nkugamba mpuliriza nti omufere Ssaabafere gwe tumanyi obulungi nti azze akwatibwa emirundi egy'enjawulo ng'era Katikkiro bw'owulidde akyogera, basinkanye n'oyo bannayuganda gwe batakkiririzaamu 9 ku 9
oba 10 ku 10 mu Bwakabaka bwa Buganda. Naawe njagala owulirize. Owulidde ng'ono Frank Gashumba ayita Katikkiro asala ebiguuna. Katikkiro ng'agamba Frank Gashumba nti mufere. N'owulya ku Frank Gashumba ng'akugamba nti Frank Gashumba yayingirako ku People Power n'agamba nti obwongo bwa Bobi Wine bwe yatuula naye yalaba nga tebukola, like nga munafu nnyo. Y'omu yavaayo n'agamba nti Mwami Museveni ne n'ageza ava mu buyinza, ennyonyi emulinze bamutwale Hague mu ICC, International Criminal Court, olw'emisango gy'azaakola. Then leka tutunuulire abantu abo olunaku olwaleero. Lwaki beegasse? Ebigendererwa n'ebiruubirirwa bye biri wano. Kano kaabagezi yekka agenda okukamalako yajja okutegeera. Lwaki bano beegasse? Tugenda kutandikira awo. Kantandike ne kana akatambi. Saagala onyiige, njagala owulirize. Oba ntegeerekeka, leka tuyige. Omanye emizannyo egimu abasajja bagizannya ne mugitunuulira kungulu naye nga minene munda. Tutandise bwe tuti. Nze kyanga tali Kyagulanyi nali manyi tugenda kununula ggwanga. Bwe kitegeera n'enziruka 10. Wategeera ki? Eyo conversation gye nali ne Kyagulanyi ye yaggalawo political affiliation yange naye. Eneesembayo. Ekifaananyi ekyo. Siraba nga muntu ali exclusively empty, politically empty ng'Ekyagulanyi. Nakyo kakibagamba nti mwatinkudde. Ekyo ekifaananyi, it exposed me to who Kyagulanyi was. No, you can't say that. You can't say that. Ngambye politically. Yes, you can't say that is politically empty. Ati ngambye. Nga yafuna obululu busa million essa. Bakyaba abumuwa. Ne Uganda. Kyeki. Ebintu ebya layisi bifuna abaguzi bangi. Nali naye for 2 hours nenzira kanengamba Jesus. Ono yayagala obwa president w'eggwanga. Kati omufere typical omufere gwe bakyaza ku TV annyonnyole ebintu by'abategeevu era nga bamuleesenga omumanyi mu by'obufuzi mbwannyonnyole 3 million ezaalonda Kyagulanyi nga bagamba oyo yabasinga okutegeera. Ne kano tukalabe lumu tukaveeko. Nakano tukalabe lumu tukaveeko. Nagambye olwaleero kano kalalamu kawulirize kagoberere. Nako katukalabe tukaveeko lumu. Museveni n'ava ku president ku Monday. Abeera mu ICC. Abeera mu komera. Ennyonyi beetokota. Era ennyonyi ziri ku stand by egg. Beetokota. Eziramunana. Nga bw'olaba Bashir. Simusibe kakati. Olaba abaana abantu abattiddwa mu November abo. Ne statements ezaakola abantu mwene bonna. Ezo zonna fayiro gye ziri. Zinembase zemulaba wano si bizimbe na compiling evidence. Okay. Nebye nabyo bitegedde. Ye Frank Gashumba, president bwe yayimba akayimba, ayina akayimba ke yayimba n'agamba nti be family man, sisa bone man. So omuntu ndowooza atasobola na kubeera na mukyala waka. Ebintu ebimu bandibadde babivaako ne batabyogerako. Naye eyo ly'eggwanga. Wano mu Uganda abagwagwa be baweebwa platform okwogera. Ekyo kimanyiddwa. Ne kale si bye bindeese. Njagala tunuulire n'ensonga. Frank Gashumba bw'omuwulira wano abadde akuba Kyagulanyi naye yali munywanyi we. Then wano najja n'akuba General Museveni naye ng'ate yamuwa ekyokulya. Then wano kikyaba ategeeza bw'ajjeewa Bobi Wine aba akimye masannyalaze gaba gakendedde. Najja n'alaga nti ali against government bamuyite bamwongere ebisawo. Bamuyite bamwongere ensimbi. Bobi Wine bamukozesa nga kadaala oba kwegamba kwe basinzira obbagaininga omuwendo gavumenti gweyina obbawa bano ba Frank Gashumba. Omuntu ali bw'atyo aba alinda lunaku lwe lwakufa. Lwaki nkugamba bwe ntyo? Kubanga ne Mwami Museveni tasobola twala yadde eddakiika emu gy'ayinza okwesiga omuntu omubuyabuya, omuntu omunafu w'endaba w'entegeera efaanana bw'etyo. Kuba akimanyi mufere. Yensonga lwaki we baali balonda bajjayo bano babbalamu
ne balonda eri Fiona Nyamutoro mu PLU yaabwe ng'olwo bano amaze bategeera tebalina makulu. Naawo tuwulirize kano akatambi tujje tutuukire ddala ku kinyusi kyaffe. Njagala tuwulirize kano akatambi nako kake Frank Gashumba, njagala tukawulirize. Kino kye tugenda okukola kye bayita okwexposinga, kye bayita okugjayo ebyama ebikusike mu lusisinkano lwa Katikkiro ne Frank Gashumba. Lwaki basisinkanye? Gwe mulamu omukulu, kiki ekiri emabega w'okusinkana kwabwe? Era kino nkyogera ku kamera. Omuntu asinga obutaagala Bobi Wine ku nsi kuno bamuyita Mayiga. Nkyogera nga ntya Allah. Muhoozi omulaba nti ayagala Bobi Wine. Muhoozi asobola okukweka Bobi Wine nga waliwo obuzibu. Yes. Lwaki Mayiga tayagala Bobi Wine? Yababbako shu. Omubanda wa Kabaka yababbako ki? Kuba Mayiga alina political ambitions. That's the truth. Nabiwulirako naye nga siri sure. Kati omubanda wa Kabaka bwajja kati bwana mu Buganda ffe omuntu avayo ffenna ne tufa essanyu Ssaabasajja Kabaka. Bwekiri Kati ani addako? Buganda weefiira essanyu. Kyagulanyi Ssentamu Honorable. Yes. So nkyogera ku kamera wano. Ne Katikkiro oyo abantu bwavaayo abantu. Abantu bamubuuka. Baali bamwagala nnyo ku taffaali ne kaakati baabuuka. Mayiga aladdiisi akulira Museveni. Ffe omuntu yenna akulira Museveni yatutama. Obiinako proof. Obulamu bwa Mayiga bwalimu atambula nga bawooloodi. Katikkiro kyo wa Buganda yali abadde mu bulamu obwo. Bannange wasoma. Ensi ekyuka. Mutandika okugatta. Ensi ekyuka. Biriswana byogera ku kamera. Ye Frank Gashumba byayogerawo bisobola obbeera ebituufu era bituufu kubanga yali abyogera ku muntu we batakkaanya era ng'ayogera mazima. Olwaleero kyali mu kusangulawo kubanga balina ekibagasse. Ekibagasse kwe kulwana nga balwanyisa omuntu ali ku opposition Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ebyo byonna byayogera bituufu awo. Kati Katikkiro yayanukula bwati mu katambi kano, ye yayanukula Frank Gashumba bwati tubazingire wamu, then tujje tulabe kye tuyinza obbakolera. Tugenda bazingira wamu. Gambye leero tugenda bakwata kakota, si waba byogera, tugenda bakwata kakota. Naye omufere atalina mulimu gumanyiddwa, musajja mukulu ne bamugjamu engatto ne bakuteeka ku mpingu ne bamuteeka ebuzira. Enkya najja n'ayogera ku minisita wa Kabaka, gwe naawe n'ogenda n'ekyo. Kati oyo ye Katikkiro ng'ayanukula Frank Gashumba. Owulidde Frank Gashumba ng'amugamba nti oyo mufere era omuntu gw'asinga obutaagala ye Bobi Wine. Kituufu Katikkiro tayagala Bobi Wine, kino tuleme kukikweka, tamwagala ebyaddala. Era omuntu yenna asobola okukweka Bobi Wine ne Katikkiro kiri munda mu ye obujja. Kati Frank Gashumba kyeyabadde ayogerako kituufu 100%. Then ne Katikkiro najja n'amunyiga bomu ye n'amugamba gw'omufere. Nammwe abantu musengejjenga omuntu omufere gwe mumanyi nti yakwatibwa n'agibwamu n'engatto ne bamutwala mu kkomero omufere. N'abagamba ebintu ne mubikkiriza. Katikkiro yejjako omusango naye nga mutuufu. Kakati katusooke tucekinga mu Frank Gashumba. Byonna tubiwulidde era bigenze maaso. Njagala kujjukiza muganda wange nti Frank Gashumba yakwatibwako n'abeera convicted ku musango gwa conspiracy nga bw'atyo yali agezaako okubeera nga abba oba anyaga banka ya DFCU omwezi gwali gwa 2 ndowooza 2 nga ngenda beera nga nkufunira details. Frank Gashumba yaddamu n'akwatibwa n'abantu abalala 3 mu mwaka gwe gumu ng'ayawudde bwawuzi myezi nga ekimukwasizza yafera taxi company, yafera company ey'abatake nga abagamba okubeera nga abagulako oba okubawa tenda ya $1,28,000 $1,28,000
Muza Uganda nga balina okumuwa Frank Gashumba muza Uganda nga ziri billion 79 mu obukadde 9. Era ono Frank Gashumba yali agamba okubeera nga agenda bawa bano bamusasule ssente ye nga yeefudde omu ku bakungu ba gavumenti nti ayagala ba kampani eno ey'abatake emuguze bifaya traka ebimotoka bino ebizikiriza omuliro, era ng'agamba nti agenda bawa tenda babeere nga be basaplayinga Uganda ebimotoka ebyo eby'omuliro. Frank Gashumba ne banne basatu baakwatibwa gambye nga bafera million 28 eza dola ze billion 79 mu obukadde 9 ziri agenda maaso n'okubeera ng'afera. Frank Gashumba y'omu musajja mukulu ono gwe tasobola kujjako Adith, tumanyi nti ayina emisango. Kizibu okwogerera obulungi Bobi Wine, era eyo yali nsobye okubeera ng'agenzeeyo nga bwe nkugambye yali anoonyeyo masannyalaze. Okusinziira ku Deputy Police Spokesperson amanyiddwa nga Vincent, oba mu biseera ebyo eri amanyiddwa nga Vincent, era nga yakoleranga ku Kampala Metropolitan Police, yavaayo n'akakasa okukwatibwa kw'abano, era n'akakasa nti baali beerimbise mu bitiibwa nga Frank Gashumba afunye n'ekyambalo eky'amagye okusobola okufeera abatakisi bano oba abatake bano, okusobola okubeera nga babajjamu ensimbi. Yeetuuma nti y'omu ku minisita wa Foreign Affairs okusobola okubba abatake bano. Leero be bantu betudiiringa nabo. Omufere n'omufere beefuula abalwana. Duli baali balwana bya ddala, leero beegasse. Kyenjogedde kye kituufu. Charles Peter Mayiga mukuuma ddamula nga ettundutundu ly'Abaganda terikyamugyako Adith, terikyamukkiririzaamu, yeegasse ne Frank Gashumba opportunists, omufere saabafere, ng'asobola okukozesa sitampu za gavumenti, asobola okukozesa yunifoomu z'amagye ez'abakungu mu gavumenti okufera yenna gw'ayagadde. Njagala ojjukire, gavumenti bw'ekugwamu nti obadde okola ebyambyone, bw'ogaana ogikolera eba ejja kukusiba. Kati tumanyi ekigenda mu maaso. Katikkiro wa Buganda beegasse mu nsonga eno. Njagala tusooke tufune akatambi kano, then nzije tweyongereyo. Olutalo lwabwe dwo lunene, katusooke tweyongereyo katono ne kano akatambi, then nzije tusobole okubaako bye tulaba. Era wano Frank Gashumba ayogera ku Katikkiro wa Buganda, bonna beemanyi. Mu Buganda ali muntu ali omu Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi n'abaana b'eŋŋoma abalangira n'abambejja bokka bwe tutateeka mu kamwa. Naye kano akakofu kano ne bunne bwako n'ebyo ebiguuna emyaka ogenda mu nsambo odayinga ebiviiri ebyo ngenda kuweereza leero. Wononkola ki? Wononkola ki gwe? Watuyise eki? Wononkola ki? Toyina kyoyinza kunkola. Ngenda kwambula leero ensi etegeere. And I know you are watching and I'm reliably informed you have over 6 fake pages. 6 pages. Myaka ogenda mu nkaaga oyina a fake page? It's unbelievable. Ngenda kugunda leero. Bangamba ndina kufaamu e Masaka nti watu walampye. Who are you? Gwe batwogera ku gwani. Nga ne Katonda ajjayo enjuba tumwogerako. Biki Frank Gashumba byagamba Katikkiro byabawalampa? Tuddayo era tufune akatambi kano. Frank Gashumba byayogerako bye bino wammanga. Byagamba nti yabawalampa ayogera ku bufere Katikkiro. Naye omufere atalina mulimu gumanyiddwa. Musajja mukulu ne bamugjamu engatto ne bakuteeka ku mpingu ne bamuteeka ebuzira. Enkya najja n'ayogera ku minisita wa Kabaka, gwe naawe n'ogenda n'ekyo obulamu. Naawo kati dwero olutalo olubadde mu masekkati
n'ebirala bingi bye sijja kuteeramu oba oliawo njagala nkunnyonnyoleko. Ffenna tujjukire bulungi nti olwaleero olutalo oluliwo gavumenti akazito keetuddeko bakayita ekibiina NUP. Ekibiina NUP wakati mu kubeera nga kitaddewo embeera nga gavumenti espendinze obulindo bw'ensimbi, espendinze buli muwendo, ekutte abayimbi n'ebawa, omusajja agaanye, ekutte batikitooka n'ebawa, omusajja agaanye, ekutte ab'amagye ekozeseza esibye buli mwana. Gavumenti ekozeseza buli tactic okusobola okukakkanya Bobi Wine. Embeera egaanye. Now amaanyi galiwa ne batunulya ne bagamba nti Bobi Wine ava mu Buganda. Abantu mu Buganda bawulira nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda. Bwe baba bawulirira nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda, katukozesa abakulu bennyini emmengo basobole okuba Bobi Wine. Era owulira emikolo mingi ng'owulira abakungu ba Ssaabasajja Kabaka, nzize mbakuwako bano bakiyimba Freeman, nga bavaayo ne bagamba nti Bobi Wine akulembera abawemuzi. Mbadde nnoonya akatambi wano mu archive yange. Yes, kansooke mmala okuzannyira akatambi kano munnayuganda mpuliriza. Kansooke mmala okuzannyira akatambi kano, then nzije tulabe ensonga. Kansooke nkakuzannyire tutegeere kye ŋŋamba. Mu Buganda nga Ssaabasajja Kabaka atudde ku Namulondo nga tuvuma bwe tutyo nga kiyimba njogera Luganda ng'otambuza vidiyo, tambuza vidiyo sheyalinga. Osheyalinga ky'okuvuma. Ffe waffe ebyo twabigobye. Vuma n'ekyalo ng'okisiibula. Ogenderako n'ebbaluwa nti basaba ebbaluwa y'erosi. Ti oyo tumugobye ku kyalo muvumi, kati tulabe ekyalo ekinaakusinza. Mu Buganda nga ndowooza otegedde ensonga eyo nti bali mu kukozesa abakungu ab'emmengo awo okulwanyisa NUP. Ke baakizuula nti NUP yali y'amaanyi mu Buganda mu kalulu ka 2021. They have to do buli kyetaagisa. Ne bwe kinaaba kyetaagisa kukola ki, bajja kukikola. Now, ne tuwesanga nga bagamba nti akubanja bw'awerekera akuwalana, oba akuwalana bw'awerekera akubanja, omanya kavudde ku nnyanjula, kaba katuuse ku ntandikwa. Lwaki nkugamba bwe nti olwaleero nga tulina abantu mu Buganda ng'olwedde bali biased, balina obukyayi bwabwe ku mutima ku lwa Bobi Wine kyali. Kakati we bafuna omuntu ajja n'abagamba mukole guno omulimu ng'abateereddeko ne ssente, kigenda kubeera kyangu nnyo okulwanyisa Bobi Wine. Era abakungu mu Buganda, nga ntandikira ku kigambo kya Mathias Mpuuga kye nagamba, bwe yavaayo n'agamba nti oyagala kuzimba Bwakabaka mu bwannyinimu, statement yali nnene ebitagambika. Bwe tugattako ne Katikkiro bwe yavaayo n'agamba nti mmwe mwenna abaagala okunwanyisa nja kubalwanyisa. Buganda yajja mu byobufuzi. Mu kwajja mu byobufuzi naye ng'ate eri active mu byobufuzi. Yeefuula nti Buganda teri mu byabufuzi naye ng'eri active ezannya ebyobufuzi. Now, kati tutuuse ekiseera mmaze okukubuulira nti olwedde Mmengo ebiriyo nabyo si birungi. Lwaki? Nti olwedde waliyo abantu abalina obujja ku Bobi Wine nga bakozesa positions zaabwe ze balina okulwana ekibiina kya NUP. Lwaki? Kubanga kikutte ab'ebitiibwa ne kibayiwa ebbali Buganda be yazimba, abo abasiwuusa empisa. Kakyesimanyi balanga NUP kubeera nga kwegamba abalyake tebeesembereza, nakyo kikusobera. Now, bino byonna tubitunuulira nga tulaba
nti Bobi Wine ayiye abeeyita ab'ebitiibwa ababbi abayiye ebbali. Bw'abayiye kizadde obukyayi munda mu Bwakabaka si eri abantu mu Buganda. Abantu mu Buganda bawagira Bobi Wine bamwagala, naye abakungu Mengo ate bo bayina emizannyo gyabwe gye baazannyanga egy'ebyobufuzi. Kakati wano click weeri oba wano omuzannyo we guli. Gwe Frank Gashumba kwatagana ne Buganda ne Katikkiro. Bw'onaabeera ng'okuba eno kati linda Gashumba byagenda okwogera ku intaneti, naye nga y'omu ku babadde bavuma Buganda n'agyogoloza leero beegasse. Katikkiro tatunuulidde na kutunuulira. Lwaki bano bazze bamwegatteko? Ayinza n'okuba ng'akimanyi naye ng'agamba owaaye katusooke tukube akabiina kano tukasuule, ebirala tunaabitereeza oluvannyuma. Njagala onzikirize tusooke tuwulirize akatambi kano. Akatambi kano njagala tukaweekoko ku matu. Katikkiro. Bannayuganda basaba Federo. Omuntu yenna atamanyi Federo kye kitegeeza. Federo kitegeeza gavumenti okuwa ebitundu ebyenjawulo okuba nga byekulaakulanya. Okugeza Buganda singa enkola ya Federo ebeerawo, Buganda eba esobola okukola ku nsonga zaayo, Bunyoro n'ekola ku nsonga zaayo, Busoga n'ekola ku nsonga zaayo, ebitundu ebyenjawulo regions ez'enjawulo ziba zeekolera ku nsonga zaazo. Ye Federo. Singa Uganda yali ng'eri mu nkola ya Federo, singa buli kitundu kirwana okwekulaakulanya, buli omu n'akulaakulana gy'ava. Naye leero ensimbi zigenda mu wa Mwami Museveni. Federo tayagala nagyogerako. Kyokka Katikkiro wanaakugamba, lwaki nkugamba nti bano abantu bonna bafere? Wuliriza, wano Katikkiro bw'ati bw'atugamba ku Federo. Njagala tusooke tukawulirize, then nzije tweyongereyo. Nze nina ensonga zange, lwaki nkugamba nti waliwo obufere. Bamulaba saagala bantu bakaabakaaba batumye Federo bekatukole ki? Bagambye amaziga amangi gazuukusa omufu. Kakati njagala otunuulire. Akugambye tayagala bantu bakaabakaaba batumye Federo. Kati tukole ki? Njagala otunuulire face z'abantu. Badde njagala kusooka kujjawo obuntu obumu. Face ezimu muzeetegereze bulungi. Njagala gwe otunuulire face z'abantu engeri gye batunuulamu. Sese omumbejjaali ekinnamukaza amaziga amangi gazuukusa mufu. Bamulaba saagala bantu bakaabakaaba batumye Federo bekatukole ki? Bagambye amaziga amangi gazuukusa omufu. Daba face z'abantu. Gwe tunuulira face z'abantu osirike. Ye Katikkiro. Federo obezze oba tezze tebimukwatako. Oba Abaganda mujagala oba temujagala tebiina makulu. Yali comfortable mu kifo. Ne bw'olaba alemeddemu emyaka gyonna, yali comfortable. Bye muliko tayagala na kubimanya. Oba ntegeerekeka. Bye muliko tayagala na kubimanya. Now, tukitegedde. Lwaki Katikkiro ne Frank Gashumba basinkanye? Mu bigambo by'ogenda okulya, Frank Gashumba agambye Katikkiro nti asaba akkirize abavandimwe be bavandimwe bagende mu maaso n'okubeera nga bakyalako emmengo. Era n'amutegeeza nti Obwakabaka bwa Buganda bwayaniriza nnyo Abanyarwanda. Ago mazima kituufu. Ne mubaddiza ki? Maziga na miranga kuwamba abaana baabwe, kubatta, kubabuzaawo, kutwala bintu byabwe, kubanga mmwe mubagobye ku mataka byonna. Naye katuwulire ne kano. Katusooke tuwulire kano. Frank Gashumba nga adwadwalikana. Katuwulire. Kiwa kino kyogera nga ndiko ni BS.
temugezaako ne mutandika olutalo lw'amawanga kubanga lunaggwera teri SF kino kakibaganda ekyo kituufu kasalo n'atandika bangi abeeyita abaganda wano nga Burundi Kyagulanyi Murundi kituufu kikumi ku kikumi kakati ate n'abarundi tribe naye mu Uganda kati olwo derafu sibawo mwina bwino kati kugambe kakubuze kibuuzo kikyamu omuntu okuyita omulundi kikyamu ngokakasa nti byengambye tulina ekizibu mu Uganda nti tulina TV ne radio naye nga zonna ziri compromised by government. Sente government za government naye nga yaziwamba nti bakolera state abantu abasinga. NBS kubasinga gubadde mukutu nga gulinamu kunsa awo olina okwogera ku muntu ng'olina obukakafu naye tebuliiwo ali mu kujja gyembukana. Wano Alex Waiswa Mufumbiro we yasinziira n'akuba yakuba Frank Gashumba nakuba NBS n'abaali mu studio. Nzikiriza tulaba akatambi ka Waiswa Mufumbiro katukalabeko then tweyongereyo katuve wa Alex Waiswa Mufumbiro. Bannayuganda beerabira nnyo naye kanyambe bannayuganda baffe balekera okubabuzaabuza. Ekigambo people power yasooka kukisomeseza ku NBS TV ku programu gye muyita Frontline. Twaliko ne Salamu Musumba, he was donning a white jacket mu ndio mugiri retrieving n'akisomesa nti people power our power. Kyali NBS era nga bwe tutyo bwe twatandika. So omwami yene yesiba mu ntandika yakyo waliwo bambalese bana bawulira nti ojja kubaayo laale n'avuga emmotoka yo najja neza akaluluka Kyaddondo nakalimu okuva we kaatandika ate saali mbalesi. Bambalesi be baasanganga emizindaalo mitegeke abantu bazze n'ayogera ate ne bafuka basirajja okwota. Kakati NUP olwa NUP tibamuvumya abantu mutwalo ne baba nga bali representative of Kyagulanyi enamba ebira nti Kyagulanyi social media handle ye agobererwa abantu 2,219,900. So tekisobola kubanga bwabanga it is his desire nti bwe batubareactinga. Bannayuganda abo boolaba General Museveni abagamba he's the master of violence. Ababana bato boolaba nkugambye mukalwako kenyini nga Ssebaganda baabwe asaba Oluganda baabwe yatta abantu 54 ng'akozesa commando unity yali ekulembera omugenzi Lokech. Bino biri ku record. Basi bakugambye abantu baffe abali mu Busibe ne babalaawa ne bakwata abakazi ne bakola buli kyansonyi kye tubadde tetulabangako. Kati abaana abo ne famire ezo zemumanyi mwenna mwagala ziriplying zitya. Every revolution has a modus operandi. Nekyokubiri abaana abato bano bayigira ku bantu abakulu. Mwami Frank Gashumba talina moral authority. Mu mateeka bagamba nti bw'oba ogenda mu court for equity olina okujja ng'olina clean hands. Zimuwulira ayogera ku morality. Mwami Frank Gashumba yamala omwezi mulamba ng'avvoola ng'ajojobya ng'alengeza Katikkiro wa Buganda kiri public record ng'akozesa social media handles ze. He is the most obscene elderly man I have seen in my lifetime. Ng'avuma abantu ab'ebitiibwa omwami Gashumba. Naye olwaleero akolaga nti baamuvuma nnyo neerabira oba yeyo Abaganda bwe bagamba nti kabusiru neerabira nti ye mwennyini yasomesa bali abaana bato balayo gy'osanga bw'otugamba kati enkeera n'ojja ng'ate oyogera ebintu birala okuuma abantu abaasomesebwa okupima abantu n'okubatugumbula. Kakati n'olowooza nti abantu bagenda kukutwala mu tuluba nebabadde bakutwaliramu. Nammwe NBS lulina bateeka ku task era kankyogere nga mwami Gashumba waali. Mmwe mulina responsibility nti abantu bemuleeta wano balina okuba nga balina decorum mu society. Nze mumpisenga deputy spokesperson ndi former guild president
naliko president wa East Africa Students Union Mugaso bali, nali deputy spokesperson wa DP, naliko mu East Africa Students Community bantu bangi nyo bakimanyi. Ono RDC abadara DC kati commissioner mwami Romushana yaliko mu parliament, yali spy agent aze ali consistent ku nsonga bwazinyola. Mama wange Nambozi mubaka wa parliament institute at that abadde kunchuka nemo muyita abantu nga mwami Frank Gashumba nga mwe NBS mwamuwandikako a public letter gye mutavangayo ne mutugamba nti mwami Gashumba talina moral authority edamu kwapialinga ku TV zammwe. You never came back to the public okutereza erinnya kwa matugamba nti afere mu lulimi olufuutifuuti olwaffe in your own letter gye mwawandika as a management of this television. Naye olwaleero gwe mwagala tuggyeko hadith ku morality, ekyo tekigenda kubeerawo kubanga ye nga bw'omulagala kati yeeta muvandimwe n'olunyala tasobola dukolako program ya dakiika 15 kuba talumanyi. He is a confusion monger naye olw'okuba mwagala okastigatinga abo abasobola okugenda ne balyapiraawo kubanga bw'obanga omanyi nti omuntu yatemula abantu gw'ogamba leero nti NUP ba dictator naye yatemula yakuyita ku pate nga yatemula abantu yasalasala kakwenza n'akuyita ku pate gwe n'okomawo n'omurecognizinga n'ogamba nti kati ngenze kulya waliko abantu abantu baba baddembe okuvuma. There is no more violence. Museveni yagamba he is the master of violence. Kakati gwe leero bw'oyagala okyusa ebigambo bya Museveni n'ogamba nti ate ffe tusinga Museveni kyobola wetaaga abantu okukuvuma era mwe bakavuma omutwalo njagala mwere kakadde. Okay, ye Alex Waiswa Mufumbiro agambye abakavuma Frank Gashumba omutwalo mwangwe bannange muweze kakadde mumuvume mumuwe ne receipt. Anyway, bwe tubanga tuvuddeyo eyo njagala tuwulirize ku bigambo bino bikulu nnyo saagala nabyogerako. Nze njakozesa ekigambo ekituufu. Abantu ababiri nga tebakkaanya basinkanye bakolaganeko olw'okulwanyisa omuntu omu. Abantu ababiri nga tebakkiriziganya basinkanye bakolaganeko mu kulwanyisa omuntu omu. Njagala kuwa ebigambo byabwe obiwulirize biwe akadde obeeko kyojjamu. Nzikiriza nkuteereyo akatambi kano okawulirize bulungi. Frank Gashumba ne Katikkiro wa Buganda. Katikkiro nzane yayogerera ku muzinga lwoyogeredde. Nze Frank Gashumba nsibuka Villa Maria bagiyita Kalungu neffe tugiyita Masaka. Era olunaku lwe tuli kyalo tujja kuddayo Masaka. Ssebo bajjajjaffe baava mu nsi eyitibwa Rwanda 1922 ne basenga mu Buganda wano. Tewali kitundu mu Uganda kyabudaabuda Abanyarwanda nga Buganda tekiriyo. Era mu historia ya Uganda, Buganda kye kifo kyokka Abanyarwanda batayina refugee camps. Ebitundu byonna ebirala Tooro, Ankole waliyo refugee camps z'abaki z'Abanyarwanda. Era bajjajjaffe batugamba nti bajjajjaffe bangi baafiira mu Lake Mbulaawo olwokubanga Kabaka yaliwo then Wankole yali abagamba badde e Rwanda. Kabaka wa Buganda yaliwo n'abagamba mubaleke bakontinue bajje mu buki mu Buganda. So relationship y'Abanyarwanda ne Buganda eringa ng'eya Amerika ne Bungereza. Era jjajjaffe Serafina yafa kansa 1984. Twali tukyali baana bato yatugamba timulwanisanga omuntu yenna naye timulwanisanga obwakabaka bwa Buganda. So attachment ya obwakabaka nkulu nnyo gye tuli. Era wano tujjukirako ojja waffe oba kitaffe Higiro Ssemajjege yaliko wano mu lukiiko lwa Ssaabasajja. Mu nsonga eyo yennyini zize kuzzaawo nkolagana ne Katikkiro wa Buganda. Era ebyo mbimusabye mu ofiisi ye kubanga namumanya bbanga ddene
nga inalo famu gye bayita Bole and Mayiga. Yes. Ekyalo. Okay. Ne mumanya nga ate minisita wa Ssaabasajja Kabaka, Minister of Information. Program yo gye wakola nga bayabanga olwakutaano nga nze ne maama wange tugiwuliriza nnyo. So omulumu bwe gubeerawo situba na mirembe. Omulumu bwe gwaliwo mukwano gwange Bishop gwensinga okwagala mu Uganda yitibwa Silvers Lumba. Yangamba oli Mukatoliki ate oli w'ebuddu buno obugumbu situkola ki situbwetaaga. Ne bambi n'omugenzi Kizito Lwanga ne Judy Ngabaali yali gavana w'e Masaka. Yensonga ekoze eki endeese wano. Nga nkusaba enkolagana gye twalina egende mu maaso. N'ebigambo bye twakosa nga si birungi olumu kitulinnya. N'otula n'ogamba vidiyo ebyo yayinza oba yali muntu muki yali muntu mulala. Tuli mu nsi ekitwesinga nnyo naye abantu abali civilized bw'okula olaba nti I think yali nsobi. Era ndowooza abantu abagunjufu be balaba nti akoze ensobi n'akola ki neyeetonda. Kyekindeese wano si wenakoma okujja wano oba 2010 muhooleni wenakoma okujja wano. Nze omu ku baasooka okuteeka essente ku ttafaali ewa ekasubi nga Katikkiro Walusimbi yakyakola ki lwakwasa afuddeyo okukebera documents naye nga tuziina. Kyekindeese wano sewo tukwebaza okulwanirira Ssaabasajja Kabaka. By'oyitamu tubiraba ne bakubanja Kabaka, abakubanja Kabaka tebamwinaako Luganda. Era gye mbaddeyo nga mbyongerako nti Buganda Ssaabasajja Kabaka alina Katikkiro, alina baganda babalangira n'abambejje, alina abaana be. Mwababanja Kabaka mwinako Luganda ki? Twali tuli awo Ssaabasajja Kabaka ng'akoze eki? Ng'akomyewo essanyu. Ffe tulaba Kabaka nga tufuna emirembe. Kyekindeesewo. Nayise ne mikwano gyange ono muganda wange bamuyita Witonze Juma Wegomba ne muganda wange Kyakadongo Muweesi ono weekawuko bw'ogenda Sembabule. Saategedde nti mukolo gw'amaanyi mbadde nja kuyimbulira abantu wano naye mbadde nkusaba mu maaso eyo nzikirize kuleetire ku bavandimwe wano mbakuleetireko bakole ki obalabe ate nabo baagala nnyo Ssaabasajja Kabaka. Teri aliyawukanya bannansi ba Uganda bayitibwa Abanyarwanda n'Obwakabaka waki bwa Buganda. Baatusangawo era bajja tukola ki? Bajja tulekawo. Yesu. Nawe muwulidde muto wange ayogera okwetonda nkukkiriza. Era n'enkolagana eddewo naye n'abalala tobavuma. Yogera bwogezi wa bwino yeetaagisa bw'ojjayo bwino akweyimirira. Oli yambuuza olumu ekyamazima yali ambuuza ku ggwe n'ettaano l'emirundi nti naye lwaki tobaankola? Ne mbagamba nti kubanga byenkola tebiriimu mavuunya bijja kunneeyimirira. Katonda mwebaza nti kituukiridde olwaleero gwe n'ojja neweeyogerera ensonga eno. Era ndowooza nti okukkaatiriza Kabaka kye yatugamba okwetonda kya buntu bulamu. N'olwekyo twagala tubeere bantu balamu tuzimbe eggwanga eryeyagaza. Uganda si nene nnyo naye ekimala ffenna okubeeramu. Awo nno kano kabuliro kalungi era nammwe abazze okubaawo nga bano bazze kubaawo nga bajulizi ddala Gashumba ddala gamanti azze kuzaawo okulagana. Ndowooza mwebale nammwe kujja obujulizi mubufunye. Katuzimbe Buganda tugize ku ntikko ne Uganda etebenkere. Ssaabasajja Kabaka wangaala. Naye osobola waliwo baagala njogere mu Luzungu katono kubanga waliwo TV wano ezitayogera Luganda.